So statement eri etulese ku alien skin. Alien skin is a big topic, and alien skin is the best example of what Bebe Cool usually tells people. Okay, receiving a message, find a way to George Kunya. Picking amwe ekikolera ebitakolera bireke. Because most of the time abayimbi baffe they think we don't care about them. Ojukira last year abamalanga obudde Bebe Cool Chameleon lwaki temu promoting abamwe mudde ebbali abaana bemba mu promoting abiki. This was the best way to promote who? Alien Skin. And I remember namu mentioningako simply Bebe Cool nyinza okusalawo ku mentioninga just one word. But I knew he had a chance to make it by only twitching a bit. Alien olwamala list yayogerayo ekintu eki teyaddamu. Nagenda okulaba ennyambala etandise okukyuka, enjogera, entegeera, explanation, bwabeera ku TV ebintu bye abirowoozaako bulungi. Ate omwana oyo lwaki, let this be another lesson for artists. Artists balina okuyiga okubeera strong. Oba mutegeera, you understand what I'm saying? You can fall on your sword. You have to. I was the first person who stood by myself. Bebe ogamba being strong chechibuli. Echibuli. Ne Juliana abe ne chibuli. Mugezeeko la. Aine chibuli. Mugezeeko la. Cheze di beki abe ne chibuli. Andi kati abamu bajja kuyiga. Okitegedde. Boy balaba alien balaba ki mbu yasinga voko. No. Naye omuntu abantu bakulaga nti we want someone who can stand or be strong by their word. Olinga ekigambo kyekyo tojja muzoganya. The world ensi gye tulimu olina okuba omuntu w'amaanyi. And it began with me. Nze nagaana okumbulinga. You don't bully me just because mbu ensi yonna oyagala ebeera unruly Bebe. No, it is not unruly. It is realistic. Gwe lwaki oyagala okubulinga banno? Why do you really want to bully others? That is the only question. Lwaki oyagala abantu bakubeere wansi? Why don't you allow others to? Ne bwe batakubeera waggulu naye baleke batambule ebyabwe. So alien anged. Ogenda n'otunuulira guy nga ayambadde ne tracksuit ya white n'ogenda tabeerayo ku TV nga agira nga luli bwe yagira oba ku stage okitegedde ayogera ebintu kwegamba. That's what we need 10 more aliens. Okay. So alien ayina party. Party kankube party. That's a big song. And then twice kodda. Okay. Binyuma bitya. Yes. Ne Clever J. That's a half. It's a biri kitundu. But then alien ayina statement songs nyingi. Because tubeera ne hit songs then tubeera ne statement songs. Ayina kitiri biyita. Kati ezo zempita statement songs. Okay. Ng'ojja dunoonya oba tebalukubye ku radio tebalukubye mu club naye ng'ekigambo kitambula ki ku bantu. Kati ate olulala olwo ekigambo kwekiri n'oluyimba mu club mweruli ne ku TV kweruli. Naye kati waliwo zino nga ready for war. Ready for war. Owulira buli muntu agamba ready for war naye ng'ate terukubanga pate. Ready for lu promoting a chibuli. Okitegedde. Like no list yaba chibuli bokka. Tugenda okitegeera ayina ready for war kubalumya mitwe. Olaba your statement. Ya unruly byo. Ya unruly. So alien has also mastered. Alien kangambe yatula wansi. N'alaba gaapu
abayimbi abalala gye batakozesa na masteringa game ya media bw'oba mujjukira Bebe Cool nga mumanyi bulungi I am a king in media I play my game naye mu side zange eno Alien yagenda okulaba nga bannamawulire bafuuse bangi ate tebalina byakukola nedda twalina ebyokukola Bebe omulimu gafayagwisamuga abasajja babalonda balina ebyokukola kati bannamawulire bentegeeza mmwe temunategeera kati bannamawulire bentegeeza nti kati buli muntu munnamawulire every individual yayiga akakodi ako ye n'ateekawo embeera kati ku nnyimba zeezo n'ekibuli kye bw'ogattako amawulire oba tumusobola okitegedde jjukira abayimbi abalala tebalina kibuli tebalina na mawulire ne bw'obeera n'oluyimba terumatalimba ku beginning Bebe tewagenda ku Freedom City bwe twalina Alien versus Palaso because omutegesi sikolagana naye Abitex. Yes. No, you didn't have a problem with Alien. No. Why would I? Naye olina ba bodyguard oyisawo eggaali oli wa kibuli Bebe. Nze waliwo abantu nga entegeera yaabwe ekomaawo kati ate nze sagala nnyo kusika miguwa egyo man nze I am an artist with authority like I have to nina okweconductinga the right way sigenda genda mutekewo mbeera ezo no kati nze nali hapera nali followinga bulungi nakikuba nekigwa okay I am not saying Alien tajja kuvaawo aliva ajavaawo but let us not uliriza let us not kuteekawo embeera nti Alien olina okugwa kudiru ki gulwekyo oteekawo embeera okitegeera kati Abitex najja naga nze nakufuula kyoli no Abitex just took advantage of that boy but he played the role Bebe it is okay but then toyinza kijja ku Alien noga nti oli yamufuula kyali kati ye yali akola yamuteekako ttafaali that's all but that's a good thing then don't take away pride abayimbi bakola nnyo omuntu yenna yeezimbira ekintu kye gwe nojja n'okyongerako n'afuuka ekinene tojjawo kiri kye yatandika kale let's proceed Alien tumumaze so Alien na ending up nga ye muyimbi ow'omwaka ye lero ye muwa yes adidde art yenna namuteekamu ate kikwewuunyisa Alien talina ddoboozi nti ddungi Alien style ze ziri awo oyinza okulowooza ayinga ayimba off beat ti but yakiyingiza mu bantu mu bwongo nange nasooka kumbe the environment ya Uganda n'omusiru akola ki asurvivinga omwana yalaba gap n'agamba bano bakyali bino abantu abavubuka bato bino ebyamaloboozi tebabikooneramu bano kambayiwemu lapulapu eziri awo ogenda okulaba kambayiwemu okugoma ne n'abaana ne bagoma so our music waffe tomunafuyiza no when you look on the other side of finances when you look at the other side of employment nti abaana bangi nnyo kati abasobola okuyimba kuba lulimu baatyanga eddoboozi yange si ddungi my voice is not good ebyokuyimba bya maloboozi kati Alien yakulaze teweetaaga ddoboozi art but then also Bebe let's look at respect because one time nalitunuyako omulenzi oyo nga akoze daga ng'omukozeko interview naye ng'olaba respect ntono towards abamawulire n'abantu abamuyamyeko mu business don't forget buli muntu alinako ebikyamu ate ffenna tukula tuyiga okay so goyinza omulabako ebikyamu nekiri normal so that's why ffe tuvaayo ne tubayigiriza tugamba nti Alien ate talina buzibu style ye yeeyo style kati gwe nga munnamawulire bw'oba owulira nti Alien wampisa kati gwe tugendayo lwaki alin position okuyiga bw'omutunuulira yayiga Alien just kimusigadde muzembeera ze but nebo buuza kwa bali abawangala naye bagamba Alien tiri musajja ina mutima mungi kati kyembadde ngenda okugamba nti kati mwe munoonyayo obwo obubi ate ebirungi ne mukola ki kati jjukira nze Alien oyo one of the main reasons lwaki
mutaddeko nnyo eriiso lwa nsonga atambulira ddala ebigere bya rasta people to paint you bad Bebe naye ate atambula n'ebyakyagulanyi byennyini no salimu mumwe babiri no labayo muddira ne mu painting omuntu ne mukulembeza ebibi so nga ate ebirungi byebikola ki lwaki abantu teboogera ku birungi omwana oyo byakola cause nearly akasente ke half konna akamala ayamba abantu eri yonna gy'abeera but gw'osooka okujja n'oyogera nti adisrespecting abannamawulire naye gwe n'otayogera kwakite ku birungi byakoze ki byali mukola so that imbalance yandiko nnyo kwe bantu okujja nga bantaddeko olutwe kumbe just bakizimba buzimbi abo bagaayi okisegedde kyeyaganye ye kiganye tomukozesa nsobi kale